mulukumi gundi kusaba kagundi kiri kyaliwo ekiti abantu ne babiteekawo ebyo naye abantu ogenda n'olaba mu mulembe gwaffe guno omutebi mpozi olw'okubanga ffe tubadde mu kanyigo oba mu biki naye nga ffe Obuganda tulina nnyo kyetugamba nti no twongeddemu ebigambo bino mpozi ekiwaani kya Bobi Wine naye kitalina kyekitegeeza ate kitali kikole mu bugezi kubanga ekiwaani bakyogera mu ngeri ya kukiwaana toli yankutte ekiwaani kwegamba ng'oli alinga awaana nti oli okulimba n'okubba ate ojja kungera omuwereko gundi n'emidaali kati ompozi okugyako eŋŋoma ya kabaka gye yakolawo naye mpozi ojaga nti olwokubanga tuli mu buwambe nga kikiba kibeera bwe kityo naye kwegamba waliwo abantu abalaga nti Abaganda abajjo wano be bayiiza Oluganda lwonna ekitali lutuufu Oluganda luvudde walanze kojjange yaŋŋamba yali mutaka ow'ekika naye sijjukira kika kimunansonywa mutaka jjajja bajjajja bakulu b'obusolya yaŋŋamba nti mwogere bulungi olulimi lwammwe kubanga mu lwo mulimu ebintu bingi ebikusike n'ebintu ebifa ku byafaayo byammwe kati buli lw'obuzaabuza olulimi olina ebintu by'osula kati kankugambe kakati katugambe ekisooka byonna ne bwe tunaagamba nti no twogera Olungereza ne tuyitirira nnyo ne tubanga n'obwo obubiri obw'Oluganda tukyabuteekamu nga twogera Lungereza lwokka tetugenda kwogera Lungereza nga Bangereza olw'emirandira giri kuba tetulimu mulandira guli Olungereza balwogera nga lulimu ebyafaayo byabwe mpozi nga tugenda kuddira ebyafaayo byabwe tukole obulimba tubifuule ebyaffe ge mazima gali mwami Engineer adayogerako nga twagala okwerimbalimba twesse mu byafaayo eby'Abangereza naye tetugenda kukikola kuba tewali nsi yali ekikoze wulira Abajamayika nga boogera Olungereza bamaze emyaka emeka kasooka nga bateekako boogera ng'Abangereza baateekamu ebyabwe baateeka simanyi ono Kiriyooli simanyi wulira Abanigeria nga boogera Olungereza balina Pidgin English baabukwata Olungereza ne balukola akatogo ne balukuba n'Abangereza nga n'Abangereza tebakyategeera kigenda mu maaso Abamerika bo mwanjisebo agenda mu maaso mube waawo Abamerika bennyini ab'omu Amerika kavanga basituka ne bava Bungereza ne badda eri kasita beegattamu abantu abalala boogera birala Texas ebigambo babigaaya babimira n'Omungereza addamu pardon okitegedde kale n'olw'ensonga eyo tetugenda kukikola ekyo ate ffe mu bulamu obwaffe tetugenda yadde okikununkiriza okuggyako tetulina okukola bwe tunagenda mu maaso okutobekatobeka Olungereza n'okugamba nti tute ekyaffe n'ebyafaayo byaffe n'obukusike bwonna obuli gundi mu lulimi lwaffe tetujja okusobola okukola kiri kimu kwonoona kwerabira guno omulembe gwaffe gujja kuba gwa kwonoona na kwerabira ogujja gwa kwonoona myaka 2 bijja kuba bya kwonoona na kwerabira naye nga mu kwonoona okwo n'okwerabira n'okusaanyaawo tukikola nga bwe tukununkiriza ekintu kye tutagenda kusobola kukola ki kukwatako n'angalo zaffe tunuulira ekigambo ebiri kati njagala okugereza ku bintu ebikusike kansokere ku nnyanja Nalubaale ne bagamba nti Nalubaale ennyanja y'emyoyo Nalubaale kati abantu bangi nnyo tebakigobereranga na kukiraba nti emigga gyonna egikulukuta nga giyiwa ku Nalubaale giyina amannya ga mpewo Lumansi Lubigi ate nebirala njerabidde Mayanja Sezibwa emigga gyonna egikulukuta giyina amannya ga mpewo kati gyonna kyegiva giyita mu Nalubaale nga maama wa Lubaale the lake of spirit kakati ebintu ng'ebyo obiraba bulabi n'obimanya luvannyuma obanga jjajja akubuulidde gwokavuga Nalubaale Mayanja naye tokimanyi nti emigga gyonna egikulukuta gino gyonna baagiwa amannya ga mpewo kati lwaki baakikola bwe batyo tetukimanyi lwaki tetubeera nakyo nga bwe kiri emigga negikulukuta bulungi ne Nalubaale n'atula nga takaze nga tameze na biddo okitegedde naffe tetubeerawo obulamu bwaffe obutono ne tukwasa abalala okuggyako ekintu kye mulabye nga kibeeyolekedde mu magezi amatuufu ag'amazima
nga temuli mu bino ebyokwerimba ebigambo biri bye mwogera muteekawo bya luzungu ne tulyoka tulaba ekintu ekintu nga bwe kitambula kati omwami yennyini oyo sipiiki yajja n'akyusa erinnya lya Nalubaale n'agezaako kulikyusa alifume Victoria yetta yekka ngazze Bungereza bagandi yafuna okweraliikirira kungi nnyo naye kusasi wangisebo mazima ddala genda mu maaso abalala bagamba nti yakwata emmundu n'afuluma ebweru nga baze okuyomba ne Batton simanyi ne Batton naani munno omulala mu Geographical Society bagenda buli omu okwogera ebyamuleese nebyalabyeyo mu Africa ne bayomba nedda nze nabikola nze nabirama nze nabitegera sipiiki gwe kufuluma ebweru n'emmundu mbu yali agikwata omumwa emmundu n'emukuba abalala bagamba nti nedda yeekuba yekka naye nga bagandi yali mweraliikirivu nnyo nti yafuna okweraliikirira kungi kuno kubayita depression kwegamba okweraliikirira nobeerawo nga weeraliikirira nga tomanyi kikweraliikiriza ng'owulira akanyigo kati byebyo ebintu bye tulina okujjukira kubanga n'ebyo abantu baffe bangi tebabimanyi naye kwegamba mutunuulira engeri gye muzize mutambulamu n'engeri gye biri n'olyoka olabira ddala tukyuse olulimi olwo kati waliwo n'ebigambo ebikusike byenyinza okugamba nti nno tulina ekigambo ekigamba nti onookiyita ti alyange yasimattuka kunsa kati tutandise okukyusa Olungereza kyovoga he's eating like he escaped kunsa enkya mujja kunsa musoma kansa kubanga oluzungu oluusi awo yu mugisoma ojegede laba bwokiruzinga kati gwe bwowulira ng'omuntu agamba nti nno alyange yasimattuka kunsa nobuuza ni kunsa yaani naye bagandi waaliwo omusajja gwe bayitanga kunsa simanyi yali musajja wa Kabaka sibimanyi bulungi sibijjukira nno naye nzijukira nti waaliwo omukambu omu eyali omu ku bakulembeze b'omu kitundu oba wa naye nga mukambu okufa kale yakwatanga abantu ndowooza n'abaggalira kale omuntu bwe yamutanga oba yabalumyanga enjala oba yabakolanga ki ng'oli enkokoyo ng'oli enkokoyo ng'omuntu alya ndoza yabalumyanga enjala genda oli enkokoyo ng'okolayo n'akabaga genda maaso ng'okolayo n'akabaga waliwo ebigamba tutwogere obukusike ebiri mu lulimi Oluganda ampadde gumu nga mukubi wa kigo kubanga Abaganda tubuuza n'emikono ebiri omuntu bw'omuwa omukono ogumu mukubi wa bigo yaleeta omukono ogumu n'alyoka asituka munne n'amukuba enkalu etali naayize mu kugulu n'amukuba wansi naye abantu wangisebo ebintu biba byakwesomooza omukono ebintu biba byakwesomooza naye bw'oba obuuza munno waakiri owerekezaako omukono omulala ne bw'oguteeka ku kiseke ng'olwo omuntu omubuuzaako kyebaganda omuganda tabuuza na mukono gumu oyo okubanga gundi mukubi wa kigo kaakati waliwo ne kyeboogera nga ekigamba nti nno yafuuka munyagwekanyanya ekyo simanyi kitegeeza simanyi musu gwekanyanya yafuuka musu gwekanyanya ekyo omusu gwakola kyekanyanya byonna bino tujja kubinoonyereza bunoonyereza mugenzi tazze tegwadda omusu tegwadda gwekanyanya kakati waliwo sitole enamba ngo mwagenda Bulaya wafuuka musu gwekanyanya nti asa afuuka musu gwekanyanya nsobola okuwanira Obuganda nga nkuba amasimu ku leediyo genda mu maaso kakati n'olaba ebigundi wano nga kyemmanyi Abaganda mpozi bye twali tuyizaayo mu biseera bino eby'Abazungu waliwo okulonda okwo okwa kinaana okwagambibwa nti Obote n'alyoka agamba nti lira unopposed Obote yawangudde UPC bindi unopposed kati awo ne bayiyawo olulinga olugero olutobeke empozi ziyinza okutandikirwako ku kino ekikyotala ekyogerebwa nti oyiseemu unopposed Obote lira kwegamba oba oli mutuufu oba toli mutuufu goolidde teryawakanya okitegedde teri kukiteesaako tewali mazima tewali kyonna tugende bugenzi kwegamba ebyo byebintu bye tuyinza okussaawo ng'omusingi gwe tugenda okutandikirako okugamba ntitutandika okwogera ekikyotala oba ntitugenda mu kwogera oluzungu kati waliwo ebintu nga
abalemezi bwe baboogerako nti bazibira kangaawo ekkubo. Nze nzijukiranga ekyo ne ndyoka mmanya nti omukulu w'essaza Bulemezi ye kangaawo. Byezo obubaka kwegamba obuli mu Luganda obusukka kuwasuza otya. Kwegamba lwaki abalemezi bazibira kangaawo ekkubo. Ne bwe muba mutudde butuuzi ku kyoto oba ekyaffe muzawulo oba ekyoto ekirala kyonna mu Buganda yattu musobola okwogera obwogezi olulimi Oluganda ne lubawa bingi nnyo ebyokwogera ebinyuma ate n'ebyokuyiga. Lwaki bazibira kangaawo ekkubo? Kwegamba waliwo ebintu bingi nnyo ku bagundi bonna ku masaza gonna mu bitundu bya Buganda byonna ebibikwatako naye wandisebo nti ebyafaayo genda mu maaso mulongo ebyafaayo katono okujukizamu katono era Abaganda bali bekalakaasa ne basima olukonko awo e Nateete